Wanyo baki Nesegirinya yaganti obukulembeze kubeera mu bantu be kubaweereza kubeera ddoboozi lyabwe kyabaddeko naye twali akamala akaseera katono mu paalamenti ebyembi munnaffe ne Honorable Alan ne babakwata awo nno tukyayinawo ebibuuzo bingi engeri gye baakwatibwa katuulira kino simanyi ono yagenda kino ono yabirimu noono ebibuuzo bingi ate nga ansa zikyali ntono naye oba oli awo olunaku lulija tubitegeere byonna Segirinya bamutwala nga alina obulamu bwe kale kalakasa nga akola kino ng'alwanirira abantu be naye obulamu bwa Segirinya Honorable bwatandika okugenda bweyingira mu kkomera kabingi tebitegerekeka tugenda omulaba mu kkomera nga atulaga ebiwundu simanya bamukuba ebiso simanya biki ebintu bingi nga tebitegerekeka bamutwala emulago twagezaako n'okugendayo mulabako lumu ne batulemesa tugamba naye kiki kyemukweka obulamu ne bugenda nga bwonooneka mpola ne babawa bbeeyo ne baddamu ne babakwata mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka Segirinya Honorable yamala of course n'avaayo mu kkomera naye ng'olaba obulamu tebwasigala kyekimu nange njagala kwebaza maama kubanga maama alwanye maama nabadde njogera naye ku simu ng'amaze otubigira n'agamba bannange kitegeeza nzijanjabidde bwereere maama tojjanjabidde bwereere olwanye okulaba nti Honorable Segirinya ono tubeera naye akaseera ke tusobodde okubeera naye mu buzibu bw'ekitalo tukwebaza ne famire n'abaana bategeezaako nti n'abaana bamaze ne batuuka oba balikoowa maybe tunaabalaba at some point naye twagala okwebaza famire mwebale kunywera Honorable Segirinya ekyambuse ffenna tukimanyi kubanga bwe mbagambye nti Honorable Segirinya bagenda okumukwata ng'alina obulamu bwe bino ebirwadde simanya biki Segirinya yali tabikomplaininga nga koyadde naye bwe yagenda mu kkomera ng'ali eyo bamuyisa mu ngeri gye bamuyisaamu bamukuba oba biki nga nabyo tabitegeera obulamu ne bwonooneka kati kikulaga nti bwe yalinnya mu kkomera bw'ati obulamu ne butandika okwonooneka kakati awo ekyasse munnaffe tuba tukimanyi atulekedde ebbanja okulwana okulaba nti kyeyali alwanirira Uganda empya Uganda eyeeyagaza tukwatira bamu ate okulaba nti tugituukako okusiibula okw'amaanyi okw'enjawulo kwe tuyinza okuwa Segirinya okumujjukira kyetuyinza okukola tulaba nti tulwana nnyo okusigala ku nsonga Segirinya ze yali alwanirira nsonga eyo nkulu nnyo naddala abakulembeze bannange naye oluusi tugenda ne twogera ebigambo ebimu abo ne bagamba nti Ssenyonyi ate ng'osomedde bakulembeze banno kati tukole ki tetuyogereko mazima bwe tunaava ku mulamwa Segirinya gwabaddeko n'ekyokubeera wano tumala biseera kati ffe abali wano tuzze kansubire nti tuli siriyasi ku nsonga eya Segirinya engeri gye tunaasobola okujjukira Honorable Segirinya okusigala ku mulamwa gwabaddeko eyo mu paalamenti gye tutuula mu zi kansozi gye mubeera eyo mu zi geto yonna gye mubeera engeri yokka gye tunaasobola okuwa Honorable Segirinya ekitiibwa kusigala ku mulamwa nkyogerera wano kubanga ffe nkakasa ffe abali wano tukyali ku mulamwa si weewa nsuubira kubanga ennaku zino muna ebintu byakyukamuko naye tulwane tulabe nti Honorable Segirinya kyabadde alwanirira tukiremerako mu buli ngeri yonna wumula mirembe muganda waffe kitalo nnyo kitalo ddala njagala okwebaza abakulembeze abazze naddala ababaka kubanga tubadde wamu ne Honorable Segirinya naye ak'enjawulo and to appreciate our colleagues who are not members of NUP but we work with them very closely in Parliament. The Right Honorable Betty Awolu Chan, former leader of opposition. She's the Gulu City Woman MP. Thank you, Mama, for being present and for always guiding us in Parliament. Munange tubeereeyo olusinga n'abakulembeze abamu
betuli nabo abagamba nti ba NUP tebategerekeka naye ng'ate abalala ab'ebibiina ebirala bategerekeka. Mama, I heard you speak some Luganda. I'm sure you've understood that one. I was saying thank you.